okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abantu ba Katonda baagalwa, mbalamusaako mu Yesu Kristo Mukama waffe. Agulumizibwe Mukama Katonda atukuumye okutuusa kaakano nga tuli balamu. Nze nno agasimbaganye naawe olwaleero oba awuliziganya naawe, nze Kateregga Lawrence nga mpeereza ng'omukadde w'ekkanisa mu Kireka Hill Conference Church, era Katonda nsaasidde nampa obubaka buno nsobole okugabana nammwe ebyokuyiga ekyenkya olunaku lwaleero. Nsaba Katonda akubeere, onywere era osembeze, oyite abaana n'abantu bonna basembere kumpi, tugabanire wamu ekyokuyiga kino. Mukama atusobozese okuweyongera okufuna amaanyi, tuyongere okutambula olugendo luno olw'okukkiriza. Omanyi lwetaaga amaanyi, ate amaanyi gava mu kuyiga ekigambo kya Katonda, gava mu kusemberera Katonda. Tugenda kuyiga ekyokuyiga ekigamba nti abaasigalawo batambulira mu byeru. Abaasigalawo batambulira mu byeru. Abaasigalawo batambulira mu byeru. Katusabe. Omuyinza ebintu byonna Katonda waffe otenderezebwe oweebwe ekitiibwa ennaku zonna. Weebale Mukama kutusembeza. Weebale Taata kutuyigiriza kigambo kyo. Tukwegayidde Taata ng'essaawa zino tugenda kuyiga ekigambo kyo, yongera okukituyigiriza, yongera okukitubikkulira. Mukama saasira omuzaana w'oyo ayagala ayayanira okumanya ekigambo kino Bayibuli, era Mukama n'omuddu w'oyo mubeere, n'omuzaana w'oyo mubeere, ffenna tuyigire wamu ekigambo kyo. Ogulumizibwe obw'ekitiibwa, naffe tulabe omukisa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kigamba nti abaasigalawo batambulira mu byeru. Ebyeru tugenda byetegeeza byebiliwa. Tusoma mu kubikkulirwa essula ey'okusatu olunyiriri olwokuna, lugamba nti naye alina amannya matono mu ssaadi agataayonoona ngoye zaabwe, era balitambula nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Omwagalwa, lunyiriri luno nga lugagga. Agamba nti naye olina amannya matono mu ssaadi agataayonoona ngoye zaabwe, era balitambula nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Kubikkulirwa 3, kubikkulirwa essula ey'okusatu olunyiriri olwokuna. Lwaki ayogera? Tukyali mu kkanisa y'omusaadi. Kkanisa y'omusaadi eno yaddiriramu n'ebongoota n'edda emabega nga bwe twayize mu kyokuyiga kyajjo. Kkanisa yaddirira ne Katonda n'atuma omubaka we eggulo twalabe, n'ajja omubaka we n'agizuukusa, n'agitumira obubaka obugamba nti tunula, bw'otali tunula ndijja ng'omubbi. Naye kakati wuliriza amawulire amalungi nti naye olina amannya matono mu ssaadi agataayonoona ngoye zaabwe, era balitambula nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Wano Yesu Kristo ayogera ku kkanisa ye, ayogera ku bantu be abali mu ssaadi nti mulimu abaasigala, mulimu abatono abataayonoona ngoye zaabwe. Okwonoona engoye kwe kuliwa. Abataayonoona ngoye zaabwe okwo mulimu bwaga nti mulimu amannya matono abataayonoona ngoye zaabwe, kitegeeza abasinga obungi bonna baayonoona engoye zaabwe. Naye abatono be bataayonoona, be bakyali mu byeru. Yesu Kristo ng'ategeeza kitaawe era ng'ategeeza kitaffe, agamba nti waliwo amannya matono mu kkanisa y'essaadi agatayonoonanga abatayonoona ngoye zaabwe. Ekitegeeza abangi bonna baali baava ku mulamwa. Omwagalwa, ekkanisa eyeewammwe eri etya?
ekkanisa eyaawo ŋŋamba ey'omu kifo eri etya. Of course tosobola kumanya kubanga tolina spiritual okumanya buli omu nga bw'atambula, naye kale kambuuze nve mu kkanisa eyammwe ey'omu kifo mbuuze amakaago gali gatya, tegayonona ngoye zaago. Kale kanve ku maka kubanga sekino mukyala abaana mwami ngende ku bulamu bwo gwe kennyini gwandaba. Oli omu ku batayonona ngoye zo zikyali ntukuvu. Engoye ezoogerwako wano ze ziriwa? Engoye ezoogerwako oba mu byokwiga by'omwoyo oba mu bunnabbi bw'ayogera ku ngoye ayogera ku kyambalo ky'obutuukirivu, ayogera ku butuukirivu bwaffe oba tayogera ku physical appearance naye ayogera ku spiritual appearance. Ennyambalayo eby'omwoyo biyambalibwa. Pawulo yagamba nti ffe tuli bbaluwa esomwa, abantu batunulira ne bamanya ne batendereza Katonda. Ate bw'otunulira olugero luli olw'abaayitibwa ku mbaga ne batayagala kujja, Yesu n'addamu n'atuma, era abamu ne bagenda, omuntu n'agenda kulambula faamu, omulala n'agenda mu bibye ne bataagala, n'atuma ne bayolerera ab'oku nguudo, abawejjere, enfuuzi, bonna ne bajja ne bajjula. Omugole bwe yajja oba nannyini mbaga yajja n'asangamu atayambadde kyambalo. Ekyambalo ekyo kye kiriwa? Ekyambalo ekyo kye kyambalo ky'obutuukirivu. Ekyambalo Katonda kyatuwa. Adamu ne Kaawa bwe baayonoona mu lusuku Edeni, Katonda yajja n'ayita nti Adamu, Adamu oluluyiwa. Yabasanga nga beekoledde ekyambalo kino ekirabwako. Oluvannyuma Katonda n'abakolera ekyambalo okuva mu ddiba ly'endiga, naye ekyo kyali kyambalo kikwatikako, naye nga kyali kitegeeza ekyambalo obutuukirivu Kristo bw'atuwa. Buli muntu akkiriza Katonda, Katonda amuwa ekyambalo. Buli muntu aweebwa Omwoyo Mutukuvu, Omwoyo Mutukuvu amuwa ekyambalo, n'otambula ebikolwa byo nga balaba, endabikayo, enjogerayo, empisa zo, kiba kyambalo. Wano agambye nti naye olina amannya matono mu Saadi agataayonoona ngoye zaabwe, era balitambula nange mu ngoye enjeru kubanga basaanidde. Omubuulizi William James Pearson yalafubana nnyo mu kitundu ky'e Victoria, London, okugaba obubaka bw'enjiri mu bitabo n'okubuulira ku Yesu abantu be yasanganga. Okumala emyaka, Pearson yawandiika oluyimba olw'enjawulo buli wiiki. Omwali ne Yesu neewaddeyo nzenna, Yesu neewaayo nzenna, omwoyo gwange n'omubiri, nongoosa okuva mu kibi, nsobole okubeeranga mu bulamu obutukuvu, ntambulire mu byeru. Ansaanyiza okuyita mu musaayi gwe, okutambulanga naye mu byeru. Omubuulizi ono namwegombye, omubuulizi Pearson, kubanga ono yali singing evangelist. Abagala erinnya ly'Ssaabagamba erinnya eddala eryange, nze singing evangelist, mubuulizi ayimba. Bw'otuna mu byafaayo by'Abadventi wazze wabeeramu ababuulizi abayimba, kubanga bw'ojjukira kwaya Ellen G. White baali babuulizi abayimba. Ellen White kwaya ye, era yali ekulemberwa omutendesi w'ebyokuyimba ayitibwa Brother Lawrence. Awo we najja ekigambo singing evangelist kubanga nange nze Lawrence. Naye n'omubuulizi ono Pearson, wakati w'okubuulira enjiri ng'agaba obubaka, ng'agenda agaba obubaka obw'omu mpapula, nga literature evangelist agaba obubaka obw'ebitabo, asaasaanya message ey'ebitabo eby'enjawulo. Oluvannyuma yakolayo ekirala, natandika okubeera nga akompoza w'ennyimba, ng'ateekateeka ennyimba, ng'ayiiya ennyimba n'azisa ku lupapula.
gamba omuli ennyimba zino ze bayogedde wano ezigamba nti Yesu neewaayo nzenna. Njagala mmanyi oluyimba olwo kubanga oli asiimu yaalwo Yesu neewaayo nzenna. Oluyimba lwali person to God. Waliwo oluyimba lw'oyimba nga gwe oyogera ne Katonda, ne wabaawo oluyimba lw'oyimba ng'omuyimbi oba yaluyiiya agamba ffe n'adraginga abantu ffe tukutendereze nga ffe. Kati nga bw'ona ogamba ffe katukusute ogamba ffe ffenna katukugire ki? Kaakano wabaawo newaddeyo gy'oli Yesu nze newaddeyo ani gy'oli Yesu. Ne wabaawo oluyimba you are telling someone about God, ogamba Katonda, ogamba omuntu ku bya Katonda. Ate ne wabaawo oluyimba ng'obuuza omuntu ebya Katonda, nyonyola ebya Yesu binywereze ku mwoyo. Omugamba akunnyonnyola ebya Yesu abinyweze ku mwoyo gwo. Naye ne wabaawo omuntu ng'omugamba ku Katonda, golokoka otambule ogoberere Yesu. Kakati ono ye yayiiya ennyimba zonna, wulira thiimu yaazo. Oluyimba lugamba nti Yesu neewaayo nzenna. Oluyimba olulala Yesu neewaayo nzenna, omwoyo gwange n'omubiri gwange n'omubiri nongoosa okuva mu kibi nsobole okubeeranga mu bulamu obutukuvu. Ntambulire mu byeru, ansaanyiza okuyita mu musaayi gwe okutambula naye mu byeru. Oluyimba ye yalinga ye asaba Katonda. Ennyimba zino zaali saala. Oyinza okuyiya oluyimba nga it's a prayer to your Lord, to our Lord. N'olwekyo omuwulizi ono namwagadde kuba yali singing evangelist. Weetegereze ekyokwiga kigenda mu maaso nekigamba totera kuwulira abantu nga beetaaga okwetukuza ennaku zino. Ekkanisa ezimu zirabika ng'ezeerabira n'omulamwa guno. Abantu baagala nnyo kwetukuza, naye mulimu ekkanisa era zirabira omulamwa guno. Wabula Katonda yayagala abantu be mu Saadi okubeera abatukuvu nga baawuddwako abakozese nga baawuddwa ku byensi Katonda asobole okubakozesa. Era munaabanga batukuvu gye ndi kubanga nze ndi mutukuvu, kubanga nze Mukama ndi mutukuvu. Era nabaawula mu mawanga mubeere abange. Eby'Abaleevi essula ey'abiri olunyiriro lwa 26 bwetyo bwe tusoma. Peetero eyali omuyigirizwa avvoola kaakano eyanunulwa. Peetero yali omuyigirizwa avvoolwa kaakano eyanunulwa. Ayogera ku Peetero. Peetero omusajja ayogera ku Pearson omusajja ono. Era agamba bw'ati eyali omuyigirizwa avvoola kaakano eyanunulwa omwoyo omutukuvu nga ye yamuwa obuvumu, ayigiriza nti naye ng'oyo eyabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe mubeerenga batukuvu mu mpisa zonna, kubanga kyawandiikibwa nti munaabanga batukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Wulira omwagalwa bw'ayogera mu Peetero ekisooka essuula 1 olunyiriro 15 nti naye ng'oyo eyabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe munaabeeranga batukuvu mu mpisa zonna, kubanga kyawandiikibwa nti munaabanga batukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Omwagalwa, Yesu Kristo eyatuyita mutukuvu yatuyita nga ayagala tuve mu bibi, naye ate
yatuyita ayagala tubeeko ne kye tutuukako, yatuyita okuva mu bwononefu naye nga ayagala tubeere batukuvu. Katonda ayagala tubeere batukuvu, tubeere balongoofu mu mpisa zonna. Bw'agamba nti mu mpisa zonna nga kinene, kitegeeza mu buli njogera bye twogera, bye tukola, bye tubeeramu wonna, okusingira ddala bye tukola ne bye twogera nga biraga nti tuli batukuvu. Si bwe yagamba Pawulo mu baluwa z'Abakolinso, tobanga mulya obanga munywa mukole byonna olw'okuweesa ekitiibwa kya Katonda. Bw'otusoma agamba obutuukirivu buva eri Katonda okweta mu Mwoyo Omutukuvu. Tetuyinza kubeera batukuvu, tetuyinza kukaayanira byambalo bitayonooneddwa ng'ebyaffe, wabula olw'okujjuzibwa Omwoyo, okuyita mu byawandiikibwa era n'okusaba lwe tuyinza okufuna amaanyi tuleme okwesittalanga n'okusigala nga tuli balongoofu. Yesu atujjukiza nti kale obanga mmwe ababi manye okuwa abaana bammwe ebirabo ebirungi, talisinga nnyo Kitammwe ali mu ggulu okuwa Omwoyo Omutukuvu abamusaba? Obutukuvu tetubufuna kubanga tetubusaba, naye tubufuna kubanga tubusaba. Wetegereze, obutukuvu agambye buva eri Katonda, naye agambye tetuyinza kubeera batukuvu nga twambadde ebyambalo ebitayonooneddwa. Tetusobola. Agambye nti wabula olw'okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Bwe twambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ne tufuna Omwoyo Omutukuvu, lwe lwokka lwe tuyinza naffe okubeera abatukuvu. Naye mu mbeera zaffe z'obuntu tuli boonoonyi era ababi, kyekiva kitugwanira okusabanga obutayosa buli kaseera. Kyekiva kitugwanira okusabanga ku makya, kawungeezi na buli kaseera na buli w'obeera. Bw'oba oli mu maka ago mwagalwa ng'ozuukuse, sooka osabe ng'oli wekka, ava ku kino we tuyita abaana ekirindi, n'oyita omukyala n'abaana ne musabira wamu. Sooka osabe nga ggwe oli ssekinnoomu, oluvannyuma musabe nga famire, oluvannyuma bw'ofuna ekyenkya saba, oluvannyuma bw'oba ogenda kusimbula okuvaako ogenda ku mulimu saba, ate oba otambula era lowooza Katonda. Bw'otuuka w'okolera oba gy'okolera oba mu katale oba mu ofiisi yo, baako wodde ebbali yadde oba walimu abantu bangi, saba. Obula paka n'olweggulo ng'ofuluma ofiisi saba, bw'oba okomawo saba, bw'otuuka ewaka saba, bw'obeera ng'olina effamire ogikuŋŋaanyiza musabe. Ate musabeko n'abooluganda abalala, muyinza n'okusabira ku ssimu. Naye kyeŋŋamba kikirwa tubeere basabirwe, tunaafuna amaanyi ne twambala amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ne tusobola okutambula nga bw'ayagala. Agambye wano nti naye ng'oyo yabayita bw'ali omutukuvu, era nammwe naffe tunaabeeranga batukuvu mu mpisa zonna, kubanga kyawandiikibwa nti munaabanga batukuvu kubanga nze ndi mutukuvu. Peetero ekisooka 15 n'olw'16. Obutukuvu obuva eri Katonda. Katonda ayagala tubeere naffe bubeere ku ffe, obutali bwaffe naye obutukuvu obuva eri Katonda. Obutukuvu obuva eri Katonda bw'osoma wano mu ky'okwiga kirala, agambye nti Yesu atujjukiza nti kale Kitammwe ali mu ggulu, Kitaffe ali mu ggulu okuwa Omwoyo Omutukuvu abamusaba. Wulira omwagalwa, kano kazzaamu amaanyi. Kitaffe ali mu ggulu n'okulindirira abamusaba, buli abamusaba abawa amaanyi. Yesu n'atuuka n'okutujjukiza nti obaffe ababi tumanyi okugabira abaana baffe ebirungi. Bwe batusaba omugaati tetubawa jjinja, omwana wo bw'akusaba keeki tomuwa ttaka, naye tumuwa birungi. Kitaffe talisinga nnyo kutuwa bwe tumusaba? Njala tusomeka n'akawunzika. Olw'empeera ki? Agamba olwo mpeera ki eya bino byonna?
ku lw'abo abakkiriza ab'omu Saadi abateddugaza mu by'omwoyo, empeera kyali kisuubizo nti baali bakutambula ne Yesu mu ngoye enjeru. Praise God. Oluvannyuma uliriza empeera ya byonna, ekisuubizo sebisuubizo ekiweebwa abantu b'omu Saadi kwali kutambula ne Yesu Kristo mu ngoye enjeru ku nkomerero. Tulitambulira mu ngoye enjeru. Olwayi nsaba Katonda nange akinkolere nyabula mbeere nga ndi mutukuvu neekuuma empaka. Engoye enjeru. Wetegereze oluvannyuma tusoma mu kubikkulirwa ku kibiina ekyabambadde ebyeru, abaayoza ebyambalo byabwe ne babitukuza mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Kubikkulirwa 14, kubikkulirwa essula ey'omusanvu olunyolo lw'14. Waliwo abasomwako Yesu eddoboozi ekibuzo kyajja nti be baani abo abambadde ebyeru? Ansa nerabika nti be abaayoza ebyambalo byabwe mu musaayi gwa Yesu eggologoosa. Wetegereze, mazima abatono abo abaali mu Saadi Yesu be yeebaza balibeera ku muwendo ogwo, omwendo ogwo ogwabo abalyambala engoye enjeru. Yesu tukusaba otulongoose mu kibi, twagala okutambula awamu naawe mu ngoye enjeru. Okwongera okuyiga omubuulizi, nsaba osome Mubuulizi 9:8. Mubuulizi 9:8 agamba atya? Mubuulizi 9:8 agambye nti ebyambalo byo bitukulenga ennaku zonna, so n'omutwe gwo tegubulwanga mafuta. Esaala yange ebyambalo byange bitukulenga, ebyambalo byo bitukulenga ennaku zonna, ebyambalo byo bibeere bitukuvu, n'omutwe gwo tegubulwanga mafuta. Kyategeeza kiriwa? Tubeere batukuvu nga Yesu bwali omutukuvu okutuusa lwali kutunona ku bire by'eggulu. Yesu Kristo anaatera okulabika this time tajjirira babi naye ajjirira batukuvu abayoza ebyambalo byabwe mu musaayi gw'omwana gw'endiga. Njagala tusabe naawe omwagalwa, Katonda atutukuze tweyongere okubeera abalungi batwala mu bwakabaka bwe. Ayi Katonda omuyinza ebintu byonna, nsaba Mukama otukuze, otuwa amaanyi ag'omutukuvu, otuteeketeeke olw'obwakabaka bwo. Mukama tuleme kubeera nga twekyafuwaza mu bino ebyensi, tuleme kuba Mukama nga tutambula ng'aboonoonyi, naye Mukama tutambule ng'abantu bewanunula. Ekitiibwa kyo n'okwagala kwo byonna bibeere naffe. Mukama otuyongere okutukuuma n'okutuzza obujja n'okutubeera obugulumizibwe obw'ekitiibwa ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Oluyimba namba 212 oba olugamba nti engoye enjeru. Nsaba Katonda akubeere oluyimba olwo olulowozengako ng'oluyimba. Mukama abampeera omukisa. Sigadde ndi omukadde Lawrence Kateregga owa Kireka Hill Conference Church. Mbaagaliza ekisa kya Katonda kibeere nammwe. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Okuyimba kukkakkanya ebirowoozo. The wonderful sunrise I see.
okuyimba kuteeka omwoyo gwo mu mbeera ey'okusinza Katonda. Okuyimba lutindo mwe tuyitira okukoowoola Mukama awamu n'okumwebaza. Ennyimba ez'amaloboozi okuva mu bayimbi ab'enjawulo n'ebivuga ebiwoomera amatu ebikubibwa nga tutendereza Omutonzi obisanga wano mu puroguramu Yimba Nange ku 3ABN TV. Puroguramu Yimba Nange togisubwa buli Saturday ku ssaawa 2 ez'ekiro ate era eddibwamu buli lwa Sunday ku ssaawa 8 ez'emisana. Nange omwanjuzi wo Esther Okello, Cielo Queen. There is no story, no movie, no book ever written so intriguing and fascinating as the story of the Bible. The Bible can be strange and fascinating and at times outright comical and funny. For example, we read of a story of a man called Balaam. He beat his donkey so much and the donkey spoke to him in a human voice. We read the story of a man named Jonah whom God sent out on a mission, and the guy refused right away and went off in a different direction. He was later swallowed by fish for 3 full days, leaving a million questions. Did the fish eat any more food and water, or it fasted dry for the 3 days? How did he breathe? Much of this leaves people wondering whether the Bible can be trusted. Here on a microscope, we take a deeper and closer look at the stories and characters of the Bible. With the different guests from different parts of the world, we get fresh and new perspectives on these many parts of the Bible. Every Thursday at 9 p.m. here on 3ABN Uganda. Do not miss. With me, Habasa Benjamin, your host.